oli ku Uganda lifestyle jebale jo okubanga tugoberera mbalamusiza ako mina je musinzira mwebala akadeke muwayo ne mu following abitukola nokubanga munye abantu bafetu batubaletedde etusobanga tukusobulamba mu Uganda oyo abera mbwetafu baba olusi tebanonya bingi kye baba funye kecho olusi kusobulamba bakatono gokotodde kaya mbobula mbwe okuchuka ntambulide keno mu bitundu byeno chebando jempitide okulebeka ati sinkagana abezimu ku family zibunda bunda abataina bya mbera nunji era nga nsabo ne gatte ko tubenga tuliziganya ate ku story yawe bakwatako 0750 14 chinana munana 16 enamba esimu ko itano funa mu shit segawa no bango kwatagana fe tubanga tusokwanga tutusa any kind of assistance eri abantu abo kale ka sinkana abantu batulabe obulamu buli butyo bwabwe kale olio tanyama yeni sebo yali ko sebo buza ku bantu bange buza abo bonna abatulaba oli bulungi siri bulungi okay amanya ko gwani nyama amanya ganga mabita kakai Esther kakai Esther okay obulamu bulungi obulamu si bulungi kakai Esther ongambe ne myaka emyaka 38 emyaka 38 yobo kuliride nkuliride sebo okay kakai nange sebo wano wetuli wetu tudde wawo si wange mpangisa upangisa kakai wano okujja wano wavaruda ki era munasa na muno mwenyine binabera ne bayo nenzije wano bazadde bo jebali bazadde bange jebali na yetebesobola bali ruddawo bali mbali bali mbali kitegeza muri bagisu ndi mugisu okay bombi jebali wasoma koko nyina soma ko se akoma mu senior 1 akoma mu senior 1 chichi echa kugana okusoma changa nokusoma abera si amagezi ganga abera matono amagezi gali matono nibikulemerera nga binemerera nibinemerera nembireka obusobozi bwo okusomesa bwaliwo bwa tebwaliwo bulungi naye nga bwali busokuma zaako tebwaliwo tumuma zaako okay bwole mu okusoma wali bitundu ki bwe nali mu okusoma nava embali nenzija Kampala Ngoze kola wa house girl wabukolera banga ki nabukolera mu myaka ejiwera nokufuna omwami nefumbirwa okay bwava mu house girl wadawa nava mu house girl yokuingira mu bufumbo bwava mu house girl noingira mu bufumbo nofuna omwami nefuna omwami omwami aluda omwami kati sawa zino taliwo yatulikawo omwami yo omaze banga kinaye mazina ye miaka 15 kitegezo amufunanga 2.5 yesebo manya goma miyani yesema kula Fred ogame jali jali se onga mmaze mufumi miaka jiringa 15 mwenji gata gata omwina mwa bana bamika mwina bana msanvu omwami omwina mwa bana msanvu yesebo Basongere ko omuko bebano benda bako? Yono, no no. Ali wasoka. Ono. Ono wokubiri. Nokusatu. Okay. Nokuna. Nokutano. Wa mukaga, wa musambu baby woli. Woli wa musambu baby. Ngaba kulembedde abana omusamba ili miaka 10 mika. Ali kumina miaka 15. 15 ndi bwaka bana musambu. Yesebe. Njya ku ono so nyokubuza. Omwami wo abadde akola mulimu ki? Abadde akola mulimu gwa boda. Gwa boda? Yesebo. Emyaka 10 gy'omaze naye, biki byogaba byakoleddeko mulamu? Yankoledde ngenzi, sibirabawo. Opozi ku baana bokka kuzaala ezadde lino. Ezadde lino ly'abaana mwamalanga kulikanyaako oba? Yetwalikanyaako. Mwalikanyaako. Ni mzalaba na msafu.
Twakanya kano nokustopinga kono kata abasigadde bajjanga ki? Bajjanga by mistake. Mhm. Ebintu bya family planning tebabirowoza akogulu. Nabigenda ko naye ne bintawanya ne mbivaako. Nobivaako. Iyo kwongera kuba nabasigadde. Wali mwalimu sazo mukanyize kubameka kubana? Kubana abana. Kati abasala basembyewo. Bajjanga teyagalidde. Nini mtafaya kuchirwanyisa? Nemuchiteka ng'enteekateeka za Katonda. Kati ekirabe kabwe yalaba bwatyo ye kudduka na tulekawo ng'ennaba n'olubuto lwa bebuyo. Okay. Yakule omwami kati mbuzi ekibuzo kitakimu. Yes sir. Ebbanga ono limaze n'omwami. Mm. Gwe ng'omukyala. Mm. Obadde ng'omulaba nga alina future gy'anaakuza. Nali mulamu future nga ndi kuzadde lino. Eriokumeka? Eriokuna. Mm. Naye yachankala nanga. Ndi chankala nina kutandikira kono paka kudda ko bali. Okutani kw'okukyankala mwana njya kuzadde myaka 5. Owokutano. Owokutano. Ne tutandika okukyankalanya. Kiki ekyabaviirako okukyankalana? Ebyo nnyini by'okwekulaakulanya. Mbeere ndese kiteeso ye takanya nange. Akiraba nga ndese oba si kiteeso kirungi. Boda agivugidde bbanga ki? Boda agivugidde emyaka 10. Kubeera kitandikira kwono omwana. Boda ebadde nga iye oba? Boda yabeere iye. Era boda nakati ebadde iye we yatokedde baviiramu? Badde iye. Badde iye naye nga baira nga tayagala kukola. Aliwada agirina. Ayina boda? Naye nga tayagala kukola. Akola bw'ayagalidde. Kati nga abeera ne boda nenga musana okule mufuna ekyokulya. Yali atuwa kyokulya oluusi ne zigaana era ne tubeerawo bwe kityo. Abaana bano bonna bazaalidde wano? Bazaalidde wano ssebo. Ku buliri bwe ndabako obwo myaka 10. Ekyo ekitanda kyennyini n'obwobuliri. Kati bo babadde nga bwemala bazaala mbateekawo mubasuzaawo kuba ndabamu obuliri bumubuka. Anti kati mpangira oluusi ne mbalira ebigoye wansi ne beebaka. Aliwe yakwatira ekisana mpa yakafaliso kembeera mbalira wansi ne beebaka. Bw'otuuka ng'ogenda muleeba okuzaala abaana kuba kati omuntu atasobola kugula mufaliso abaana kwe bagenda sula asobola kugula by'ogenda ozaalirako. Nali abaana banali mbazaalira mu nju wano. Nga togenda mu ddwaliro? Mpozi oyo asembayo yekka. Olwo ng'akuwa nsonga ki? Kitaina talina gumbo vunaanyizibwa. Omusajja. Talina busobozi. Obuntusa mu ddwaliro. Naye nga alina piki emyaka 10 agirina abadde nayo? Abadde nayo naye nga tayagala kukola. Y'okubeera nayo ng'agirina naye ng'okukola. Akola bw'ayagalidde. Era y'ensonga eyaviirako okwawukana. Ne mugambyeko munnange zuukuka ogende okole. Sooka ombuulire omwami gw'okwawukana naye wamugamba zuukuka ogenda okole ki? Ngenda okole kye twaviirako ensonga eyo. Agenda ddi kuba ndaba olinawo bebi omuto ennyo? Yandeka olubuto lwa myezi 4. Ye January, yandeka mu January, mwaka guno gwennyini. Omwana wa myezi mikono kati? Kati w'emyezi 2 n'ekitundu. Omuzaalidde muno mu COVID? Muzaalidde. Kati bwe wamugamba ko nti gwenda okole? Yava ensonga. Sooka onkubiremu ekifaananyi. Lwali lunaku ki olwo? Olunaku lwabeera naye. Nabeera ngenda nga bwe mugamba nga sinabaana kufuna olwo olubuto. Nga munnange zuukuka ogenda okole mu kifo ky'okwebaka wano webakira fyokya y'abaana. Wano obaana okubeera okusoma kwabeera ng'abaana myaka emirala nga bamisinga tebasoma. N'oyo singa kati alina isinga alina musiniya naye kati alina P5 kuba yabeera asoma nga asobasobamu emyaka. Ne mugamba kaine nga asebu zuukuka epikiyo ogenda okole emisana kuba yabeera akola ku makya gokka. Ni lwagulo kati ekyo kitegeeza yabeera akola sente okulya n'oluusi n'obutalya n'ennyumba n'oluusi ennyumba tezikola ki tasobola kugisasula kuba yabeera akola saawa ntono. Obudde bungi yabumalira waka saawa 8 n'aba zimalira waka. Kati ne mugamba taata w'abaana bange zuukuka ogenda okole yiiye ekirala obeera ng'ovudde ku booda yiiye ekirala
nakola ki nagana nti njogedde bubi yekundegera buno buvunaanyizibwa wanaduka obudusi n'agenda nti kuba mugambye genda okole oba sente yazimaliranga mbakazi bulala tofunanga mukunyera yonna tena mukazi kulwange ku doubt ya bakazi a naye ye nacho chebera tayagala kukola kuba toyinza kukola kuva ugenze saa 12 n'okomawo saa 4 z'okumacha newebaka baka olweggulo yagendanga saa 12 kati okuva saa 4 yebakide sente zizo napaka saa 12 ndagenda ati bwagenda saa 12 akomawo saa 4 12 z'okumacha agenda saa 12 z'okumacha nakomawo saa 4 z'okumacha ababera tewali ne kyakuzanya oluusi abera tewali kyafunye Nada. Buli kaseera piki efudde yafuuka efudde. Oyinamuko ku Buganda lebo manyi? Abooluganda be. Bamanyi naye buli muntu ali ku bulwe. Yali akuteeka mu famire nti ng'ono gaali kye kino ekika w'ensibuka. Yali atutteyo naye buli muntu ali ku lulwe. Buli muntu atoba lulwe. Bazadde be bo gye bali? Muzadde we yaliwo omu, taata yaliwo. Naye naye bali ku buli muntu ali ku lulwe. Babeera ludda wamu? Tato yabeera singo. Musirise muko omwana. Yabeera singo. Z'ensonga azonyonyolako nti mutabani tayagala kukola. Ate ye taata teye tawuliriza. Tawuliriza kuba awuliriza mutabani we. Nze tampuliriza awuliriza mutabani we. Mutabani we byamugamba byagenderako. Ye taata ali bulungiko gy'ali? Tali bulungi. Naye saawa zino mulwadde. Kakati omwami okuva lwe yabaleka. Gwe agenda akuleka oli lubuto. Akuleka okola mulimu ki? Kola nabeera njozaako engoye ku kyalo. Nfunayo ebiri, nfunayo esatu. Oluusi ne tebasasula na kunsasula. Omulimu gwe obadde okola gwakoza ngoye ku kyalo? Gwakoza ngoye ku kyalo. Oluusi okukimako ku mazzi ku kyalo. Yanali nkikola nga waali. Kati COVID yono yajja? Kati we yajja. Eba emirimu n'egibitandika okubeera nga kifudde ky'okwoza ngoye nga abantu tebalina ssente. Kati ne oluusi ab'ekisa ne bakwata mu kisa ne bampa ku kyokulya ne ndya n'abaana abo oluusi nga tekiriwo ne tusiiba ne tufumba buugi ne tusiibira ku buugi obwo. Kati okuva omulimu gw'okwoza engoye ne gwaggwawo okola mulimu ki? Obeerawo otya? Era kati oluusi funako ku bugoyegoye obwo. Walumu mwiki ng'emirundi ebiri. Ng'ofuna musente meka? Oluusi ampadde n'ampa 15 ekinene ennyo. Mu wiiki osobola okufuna emirundi ebiri? Ebiri. N'okuŋŋanyamu 15? Nga 15 kubanga nusu kasanvu. Naye kutambula kuno ab'ekisa n'akusaasira n'akuwayo ekyokulya, kuwayo ku mmere, bwe buto obulamu bwe tubadde tutambuliramu. Tusinesiiba ne tusiiba obunaku bbiri. Kati tulya. Musiiba ennaku bbiri nga temulya? Ati nga tekiriiwo. Oli nga takwata ekisa n'atatuwa tubeerawo. Kuba efumba nga njozeza ku bugoye naye nga bugoye tebuzze tukikola ki? Kati olwaliro mugenda kulya ki? Buugi buubwo ku kyoto bwe tugenda okunywa. Buno bwe muyinawo? Bulimu ku sukaali bwo? Nfunyeyo bwa sukaali. Tukolwa kati njozeza ku bugoye nefuna ne bafumbira ku buugi obwo saawa. Kye kyenkya banyweddeko? Tebanaba. Kati mupima buugi buno munye kusaawa musanvu? Munye kusaawa musanvu. Then tudirira. Kisigadde tusaba Katonda yakola ki? Yanusobola okuleetera. Yena bw'anaakwatako kaakuwa ne tufuna ekyemisana. Okuva omwami lwe yabula toddangamu kumulabako? Simulabangako. Tewalina kasimu ke yadde? Kasimu ke ka layini ye. Yabula. Naye bwe yafuluma ne layini n'ebula. Communication etaliiwo. Simanyi bw'ali. Tomanyi w'ali yakera. Yali yakulalikako nti ajja vvaawo. Ajira alika yagamba bw'oti bw'ogamba namugamba nuko kwogenda okole. Kanagamba ongobye. Kale bw'ongobye kangende. Nendoza nti asaaga. Yasitulamu ebintu bye byangu yasitula bintu n'agenda yandekera kitanda ekyo n'eyo mmeeza n'agamba abaana bange banaatuula ku situula ezo. Obuliri obwo n'agamba kaiso oli lubuto saagale nkuleke nga ki nga tosula ku kitanda. Ebyo byandekera byokka ebyo.
Obuyaito obulibu byakuleje. Aha, obo bujibu yaito obulibu yandekera. Yena astulamu ebyangu ya bibiye. Kati ekizibu kye kisoka kye kiriwa. Ekizibu ye nyumba, sasule ye nyumba. Mubisere bwa abana nga tebanaba kubagala nali neulayo sente njagala abaana basome. Kati ndi ku kizibu ky'okusasula eyo looni gye neewolayo n'ennyumba y'obuzibu bwindi. Looni yali yammeka? Looni neewolayo 300,000. Abaana bagende basome? Bagende basome. Bwe nasasula bwindi ate ne baggala n'okusoma. Bwe wasasula sente z'essomero ze waliwo ewoze? Aha, ne baggala. N'okusoma ne kuvaawo. Kati ate be sente zaabwe baagala, bazaagala. Baali bazigwa okusinziira ku kiba, waliwo asingayo ki? Abantu abo be ndimu. Ye kigundu eyo kale ndeyo kye ndimu kirasi kye ndimu kubana kiyingiramu nga ndina omwami nga nkulaakulayo busente nga nteekayo nga bwe kisana bwe nti abaana basome. Kati ekisooka abalooni? Abalooni be bamanja neyo nandilooda amanja myezi mukaaga. Landilooda akumanja myezi mukaaga buli mwezi sente mmeka? 1,800. Gye mitwalo nga? Nga nkaaga bwe gityo tegiwera giba nga 5 mu kibeera obaana mumeka kibeera mwana kale ekikulu kyabe nakumanya emyezi mukaaga manya emyezi mukaaga watabadde mukazi mubi badde ankumiikirizisa naye kati saa zino ayagala sente ze kubanga embeera sinnungi embeera sinnungi era naye yakitegeera naye yangambye ankumiikiriza mu mwezi guno gwokka kuba akumiikiriza ekimala ayagala sente ze. Akukumikiriza omwezi gumu guno? Akwampadde. Waka kwampadde. Ate ne balandi newalamu sente naabo baagala sente zaabwe. Kuba kuva bwe neewola mwezi gw'okusatu paka saawa zino baagala sente zaabwe. Ewali ekizibu bwe buli obuzito n'abaana okusoma. Okusoma kwa tekunaba kuddamu. Kati ekyokulya tewali. Ekyokulya tewali. Pankana bupankani. Olinga tankwatidde kisa tewali kulya. Gasuzayo ku bugoye tewali. Musiiba njala. Tusiiba njala. Tusiibira ddala. Oli otya? Kyenti. Amannya go gwani? Esta. Gwe Esta. Walidde ku kyokulya? Oyagala nkuweeyo ki? Emmere? Obulamu bulungi? Si bulungi. Amannya go? Bampita Magala Victor. Magala Victor. Tata wa mwaliwa? Tata wafe. Tetumanji ya genda. Temanji ya genda? Mwakera mkezi nga abuzi? Iye. Katimu bela wa mutia wano? Tue iya we iya. Loko dao negendo hubu wangu ni mkira asichi? Ani mp5. Olunaku musora kulia achi. Chichiche muli ya. Chicho izo kumulia wako chemuli olunaku kati. Ngo gulo mwari ndechi? E gulo tono nye depu ujini tulila kumogo. Ani ya mrezi? Ba mtu wade neiba. Neiba? Ilo msubira aku yaji? Buji. Ila mge nakunda mwa buji? Aba tupa mwiza basa wa kuyambe batia? Nsa watu yambe. Tufune echo kulia. Neskulu fizi ne nyumba. Ekyokulya ka school fees ako kusoma kuzeemu maase niwe okusula wosuwebaka ku kiwano twalawo omukeka ne twebaka mukusulako bameka babiri kitegeeza tebina na mufaliso n'ebyokwebikaate tetulina tuyina esukeemu. Ononga wabere wanyuguka, na wabere wanyuguka edeta. Oli otya? Sembera. Gwani? Katende varon. Aha, buzibu chiko sinzo kusanga sebo wanda. Chokulia ya problem. Wali deko kuchokulia? Olinda buti we mulimu kufumba. Gwe bakawa. Bosula ne magala. Aha, galo. Oli muwala? Amannya go.
Vienna, Nabuka. Buzibu bwaki nabukalu bambi kuyamba entya mwanji ndete yo mchere Vienna nabukala tebwe nje vero na shibazi vero na shibazi buzibu ki kuzwa kusura kusura ate kida kya kuti abantu bango basaba ki je bali bakulaba kuna mukamera bagambe basa Mbasaba wa kusura na chakulia. Necho kulia. Okay. Abeba na bantu. Amanya gona galiko viviero viena. Goga batuma. Tata wawe ya batuma. Ya gatuma. Mm. Kati ya bavamu. Ya tuvamu. Buli wadao noro uza ngo tunulida abana bano. Mm. Nga tepaina mwasirizi tepaina chakulia. Mm. Chachu kujina mbuongo. Kujina mbuongo. Doza kufune chokola. Sobolo kulabilileza deli. Kakatundu kano kubira kakalimu chiko hizo kukweta andikilao. Katundu kano chendoza kukweta andikilao. Mbuni amatoke na amanda. Okufuna oku matoke na amanda? Okufuna oku kukole la wenyine. Kupanga kati unewe mkuno nyeze vyo kulia. Muli banji tebija kubamala. Osoro kutunda amatoke? Amatoke na amanda. Mkatundu kano viso otambula? Osoro kutambula. Oine subi nti singo funen kota zama toke nganya. Ne nsao zama nanga bidi. Nitaani kukola. Obula mbuta andikida ono bangula bidi abana. Kwe gamba, abantu bange choyongero basaba. Echokulia choba chireti, chechisoko kwetagisa. Chechisoko kwetagisa. Na yoso kukole ya abana bano? Isobo la kukole ya abana bano. Osoro bakole ya? Mjiwa chisanga mkama mlese, namba ye kaputo. Na hapa kapto, uo kukole la. Nefu nechifone nkola, nkola mwunima kwa matoke na amanda. Kwa inesu biti mno, chifo mwechiri? Chifo mwechiri, ja kuchino unya mwechiri. Ama tubome kati mchitundu baso okulia bintu hebi? Ye baso bora, nebi okulia. Kusika bi okulia, anga mwogo oyo, inga chapati oyo, okay. Inga pani. Sobora kuetetenkanya. Ochali ku lifestyle nze wa Somanil omchala mulide puzonge gwe mchala kakai mchala kakai Esther 0750 188811 mushit sega ina message mkoita notfuna no mchala uno embera jali wino nya byakulya nide swate mulisa ku malabanga chona mu chimanyi asaba wachi abeoka kalimketa andikirawo mpulida yogera ku matoke ne nokutunda amanda nebyo kwibtuntuno abenga afuna itano akakaga bali babirewo ebirala biri biri joluva nyuma maso wakati embera mwe bali tusakuloza kucha kusoma bichi ne twitaga basoka fune foundation wachi liko basoke bali ye bafune ne za rent ebintu bibenga bikola chi bibenga bitambula mushara kakai Esther damosa baba bantu bange abantu abali ya banda bana Uganda Bagya ya abanda ba. Yeah. Esa chinsaba munyambe. Obuzibu bwa kapto kufuna kapto ifune ekyo okukola. Kuba sija kubeera nti nsabiriza paka. Oyina okukiriza nti singa ofuna ka kapto. Funa ka kapto ako nja kubeerawo ifune ekyo okukola. Okay. Ne obuzibu bw'enyumba unstoweredde nnyo kuba landlord amanja miezi mukaaga. Ne sente ne wola yo z'okusomero. Wawe wala sente, mkasako, ngoya gala kuwele labana. Ange nja gala kuwele labana, na ye katika sente, tekachari woku, bambi na vele bie nkola, bia kula chibi ya kwao. Omusajja yali akusupporting ako wachiti, yabula. Yabula, yabela tatu abana na ye, yabula. Ne wankubadi ya ringa yebaka, ni ya ringa inakaritawa. Yabela aliwa kalitawa katini tini. Kale, mbela jarimu, Omusajja amkunkumudemu abana musanfu. Kino kibe kya kwiga banaye abakyala ne wankubadde tu dessert tulietaaga ne sokoloze kwanigo ogenda okuzaala omuntu anakulaakulanya omulabira mu myaka esatu omaze okulaba nti mulina olugendo bw'olaba tava taseguka tayongerako kukulaakulana ensonga emuzayisa abaana omusanvu n'oba muteerebwawo ate abaana babonebone mbasigira bannyo so sijja kunenya mukyala kakai naye ebyensisi byangu oluusi
Ne tuchifunemu ekyo kwiga mbozi ya mchala kakai Esther. Abana baba no Omusajja abamusuliridde. Musanvu abana musanvu ku mulembe guno muganda wange. Baba banje okitegeera. So katumusabire nange mbasaba tumuyambe. Ate ezadde nazo okubanga alirabirira. Tumufunire ekyo kulya. Bagenda kunywa buji ya ngambi bwebuliwa. Bubuno. Obwekitegedde. Buno webalina. Boka. Sawa tumutuukiddeko nga zigenda wera musawa musanvu. Olwaleero. Tebana bakubaako kye banywedde. Mizuno ziri mukaga enda kika mukaga. Kitegeza abula essaawa emu angambye nti bategeka ku babala. Ziwero musanvu banywa obagateo balabate ekiddako. Kale tuyambagane abantu bano tubeeko tubakyusiza obulamu. Akatono ketusobola okufuna. Nze wasomanu. Mubere bulungi mwera nkwendiga yo Cliff Sali n'abasigadde.